Uli ku Uganda lifestyle amanya nzisega wa mulishidi mwebale kulaba kosano okugoberera ensonga zonna zonna zonna. Aziro musavu ziremu chenda mukaga kaga munana atano mubiri. Jiite ko uwe na agala okusala umubiri yagala kujja ku lubuto lokko yagala sala mubiri gonna. Sala mikono ntumbwe chonna chobo yagala. Eddaga yote lisala bongo. Wabula lisobola bugazi ya mukono bango tegera mangu. Kuba munange olwokole kino ngoli first olwokuba obweuka. Kikuyambako. Nobado ba houses tobuganya kufuka au cancer. Bwanguire bujja kubera nga bugendera dala dala. Mugene mukose tegera abo itaina side effect. Tewe kwa sante bwero kwanga tedituka lijja kutuka ko wona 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 abo. Muna bali kosezza ko munjuri ya mwebale. Tuchali no mchara namatovu. Twakomye ngafuna olulenzi olugogofu oluto yatugambyeko nti omukyala naroga bamuga mukazi gwe tuli levo zange tuliligiza nga ye kiraga ndi si mulungi kale kati katudde ku lulenzi kuba munnange omuntu wafaana n'omulenzi ate omulenzi aba mulungi nyabo nkukyukidde bwenti nzija. Mpozi gwenda matovuani. Omwana yakomyewe Uganda. Oboli yao ku Facebook jotero kujie mikwano. Ofuna yo mukwano omulala. Gono nga sigwa mwala gwa mulenzi. Yogira. Okay. Netuandika kunyumia. Netunyumia kale na yenga. Era Facebook. Ngele kukamwite ya juku tanya Facebook. Nani kati Facebook, WhatsApp, bichibye. Ngaze banta nya TikTok. Byonna bitumalira kukale byebye biliwo bitambulizaako ekyeyo tuleme kwebowa. Okay. Nti woba we onyize mu nyumba ate nofuna ya kusesa. Aha, wonga obdamu okola. Ne tutambulira awo. Naye nga simmuka. Omulenzi ne mugamba. Okumuka walingo ye. Kale nga omuntu anakwana naye nga omulaga siri oliko ye. Wakuwa abasajja. Aha, ne mwanyi. Olochali Dubai. Naye nga omusajja bamwina. Ye yaliwo tata w'omwana. Naye nga byali bya just. Ye tata w'omwana yaliwo naye nti nali nagenda ku kyeyo nga tutinganye tutadde. Buli omu ali ku lule. Kale nga tufunyemu obutakkaanya. Ye lwaki obuntu obwo obutonotono bubatabula n'abasajja bamwe? Obuntu ki obutono bwetagenda ku? Mbate omusajja ataleese kameeza, omusajja ataakomyewo kiro. Kati? Nembeera mu mbeera bweto naye kale nandaga nti abeerawo agumya biki. Oyo olwo muze muvudde ku Facebook. Ku WhatsApp tudde ku WhatsApp. Muze ku WhatsApp, video call, screen touch n'ebiki byonna byonna. Pake yo kubufana nyaha. Netubeerawo netunyumya. Mwagirako naseka. Eva mbeera musanyufu. Wedda ng'obedde okambuwala ng'obanja sente zo. Nedda sindo wandabyeko. Kati netutambuza wetucho. Kati mutima n'endowooza oba mutuufu. Kitegeera. Nentambula naye ng'era omuntu omwagalane nga tonda. Olwo nga mannya y'ani? Omulenzi bali bamuyita Nsubuga Charles. Yali akyali na mulenzi nga tannafuuka musajja. Simanye. Kati owengabi akwatagana n'owe mamba mbawulira. Ntambuza wetucho. Atenga muwanvu. Mpaka kudda naye ekyamale. Kati wamusanga ku Facebook. Wagenda okumwe namba ya WhatsApp ng'omuwadde omukisa agende maaso n'okuteera ebigambo bye. Kale ne muwa chance ayogere byayogera okitegeera. Ng'omanyite ebintu ebijja kuyingira. Kale nga mmanyi nti n'oba mu maaso eyo ayinza okuba omutuufu. Ng'omujja ku Facebook. Kuba osanga wali abalina naye nga batuufu. Gye bali? Simanyi sijja kiwako bujulizi. Kwegamba ogenda okudda e Uganda. Ng'omutima gwo gugenda gunafuba nga gwanafuwa dda. Nga gunafuye kale. Nga gukkiriza kale nga gukkiriza kubanga natebereza munengamba waliwo abamu abasajja nga bagenda kulabira mukazi naye ng'ogenda mulaba ku lunaku lw'olw'embaga. Otandise okwegumya? Neegumya bwentyo. Nimbeerawo ne ntuuka okukomawo. Olwo akwerabiza Michael, James, Derek, Isaac, Faizo, Richard, Cedric. Kabanji. Kale akwebaziza oli.
nenkomawo naye kyamala enviiri ku mutwe nga byonna ebigambo bye yali ayogera sibiki sibituufu nsobo gwamuwaayira simuwaayira we yali ebweru kyemmanyi abantu bye mucommunicati nga bye bino wammanga wazimba ekyo yakwanukula atya ebyo saabyogerako naye ye yangamba ali Juba Sudan. I'm going to go to the center. Wakati gobarudde mu abejjuba era bwate bwe yali ngagamba simanyi ate lero nagudde ku accident ajja masasi simanyi baagazeemu abejjuba kitegeera nze nasika kasoba jjuba biki nanga yali mutuka ku bulungi obanga be bana baganda baffe kuba omusana gwo yali muganda nga simanyi oba bitufu yali jjuba ekyo nembeerawo ne nkomawo ne kati ahumaaso mukudda Tete mwawanyisiganya koko ku bufananyi. Ebifananyi bibeera olwedde Facebook yali ekola kiki? Mva ku bifananyi bya Facebook ngamba ebya WhatsApp. Ebifananyi bibeera otwekubira ebifananyi. Nga mva ku bya bifananyi ngamba ebyabagalana. Oba ekyo tukikulekere. Ebyo babindekere kale. Tukokomawo nenga sinabakulira. Kikimulekedde? Mba nkebera mu Facebook bino ino kale okulaba omuntu. Kale nga woyita mu Facebook y'omuntu. Ngenda okulaba nga posting zono omuwala mulamu kwe kumubuuza ono omuwala mwemanyi bambi nangamba ye oyo muganda wange nengamba ye essanyu teryali essanyu hata wanenziramu kunyiga nenjijukira byonna byazaawo anga sinako mawo awo nenziramu kunyiga buto nengamba bulijjo n'omwana ayina baganda be yono passport Nanga bulijjo n'omwana ayina baganda be naye ye kati n'abuzaabulizaawo nangamba ebyo tobyogerako ne muganda kitegeeza byonna ebibadde bigenda mu maaso booni obimanyi nangambwa byonna naye tobyogerako nangamba n'essente zo maama wange ajja kukola ki ajja zikuwa bw'atyo n'atabikola ki omugagga olwo zikuddizaawo n'atabiwanvuya n'abikomyawo okitegeera naye kita nkomawo Uganda wamuteeraawo Ane ekyo kyo ne nkivaako nga ngambye tobyogerako ebigenda maaso mbadde mbimanyi naye maama ajja kukola ki ajja kuwa ssente zo famire ngegenda ekola ne nkita kati awo nze nekolako byange mpaka we nakola ki nenzira naye nga mu bigambo bye yali ayogera nga bizimba byali bizimba nga byo naye ate mu bikolwa oba mu kubirabako nga tewaliko kyonna zero bannange okubatangaazaamu Abasajja mulekera okuddeyo ne muwaana abakazi ne mubagamba nze nnina amaanyi buli kimu nsobola biki binabina mugera mu bawaana kati ndowooza owulidde waaka zero ng'ovudde si ku waaka zero naye nga wona ogamba omuntu nti nno mugende mu maaso n'wekoowaano waaka yayina yali ayina kale ngamba nti woba okwanya omuntu mugambe ki kyoli Rachel si we yayogera ngagamba n'ogamba oba siina kyennyina azin siina kyennyina naye nkwagala omuntu akwagalire mu mbeera gy'okola ki gy'olimu naye nga tomu waliwo ayagala omwavu kiba kirungi omuntu n'omugamba naye nga wali osoomwagala nga gambi munaye amapuwagaya omutima guba mutima omuntu n'agamba nkwagala naye ndi bwetinebwe mu reality singa yagamba munnange ekyamazima ntunda ntungo na mawogola wali okkiriza Kale kisinziira. Kala gambe ninayo omulerawo gwa part time ndi asikali. Okkiriza. Nagwo mulimu kasitaba nga bamusasula buli wese. Walonja mwagala. Yes. Bas. Naye okujja ne weerimbika mu kintu ky'otaliimu. Ate omuntu n'akusanga nga bye wamugamba byonna zero tekuliko wadde. Oba ku kikumi nga tekuliko wadde na 1%. Yali tamanyi kkubo ligenda Sudani. Byonna nga wono ogamba wono osubiza omuntu nti nnyina kino oba nnyina poloti nazimba okitegeera nga tekuliko wadde oba yabiyina saamanya naye omuntu abeera eruweera ayinza obbulwa ya 5 ku 10 ayinza okuba yabirina naye saakola ki byali byali kati mu kwogera kwamu talina mukyala n'abaana ebyo byonna tiyangamba talina naye yangamba yafunako girlfriend simanyi girlfriend namubba
bwe bicho nata damu kwa agala baba kazi baba mbona damu kati azemu kwa agala anze nchita nkomyewe Uganda nga talina chakula chi chalina nga pangise nga sala bako ne nyumba yali mpangise eyiye yes yapangise nyumba ndo za jipangise oba natero kuddo chitegera ndo za munade kama bitanda byo bukadde mativi ya manene pako byonna nechita nengamba mutima kala ayinza okuba talina naye musobola obeerawo ne mukola ki kati wenadda nemberawo nanga ngoro musisinkani ye ne tubeerawo omulayi wafaanana yes yakulimba enfaanana yeti yali bwatyo namulaba naye nga I was so disappointed nakampi yes katono yes Teka ina chile funga fe. Bulishimu. Ngalinga mwana mto kare kangawe wentu. Nakita gamu kumele geza. Kati, nimbira. Mwana mto, briefly. Nenge miaka inzo kubaya li. Briefly. Banda nge vine bintu mufuna mbia kuhiga. Kati ono ya chitamu, chinsubi la manya, na uwe wale obukudi ongoba. Siwe chidi? Yes. Kati akugambi eti akasajja, kari kampi. Kari, tetuja mvora njuna yali mumpi impi. Yali mutono tono ngakale simu si ufunyo ngera bwato bwatyo yes ne kisingo munyiza nga Yesu ama singa amugamba mazima namwe kya mazima nange neyi kati chestana tegera garment nga muto omukadde wali omwagazaki azininga omulaba kalo shitegera Nenge miaka, wabira huku bila ngole mpi, nenge miaka chi, mkulu. Wadula kakutani kila miaka ana. Ngamba endabika yekale uomulava. Nga tufana ni endabika fena tulimu wabili mwa. Kacheche tisideke ye. Kachine tubira ho. Nzene mbira ho nganze na ina abira ho. Nekati omwezi kuba guweddeko. Ngate aino mchala. Ila na inga ali Saudi. Nekati bifunge yo sinabimanya yangamba njagala genda bweru nenga talaga nti oba ina sente oba tayino kitegera nze sayagala nyo tunula mu nsawoze okitegera nanga njagala genda bweru nayo gena kumpa yo ku sente omperekeko ne ku Middle East ntandiko bikolako bwena agenda nenkola sente zonga nkola ki ola akula ge miaka nti mbongo mukuru eha nga nzikola ki nga nzikuddiza Nemuwela kwa kumido isti, nisasula yu sente zange. Nima nama tuvunaye bintu bitipite giri kika. Atuwa muto mzarai, muto, bichi, atero chage na maso si muto nga iye, just kugambi endabika iye ngolingo, inzo gamba mvuku ka muto, shite gira. Arabu vuka wa yae. Atenga iye talaga, ntioba muyae. Iye nga talaga. Kati nze endaga? Ne dana wetolaga na inga muka kamo shitegela. Okay. Nguwa mtu wabanga inacha ya gala taso kakula gamberazi, chichari. Uli ya lea gala mutimago. Na ya tewe omanyo bomba funa chaya gala. Nga chakwa agalako. Utani kukula bakalazize. Tuke na kumido isti, passport ya jikoze, sasudeo sente zange. Tonabu nilira oli sister weche ya kola. Echori na yogi nani mama uwe. Tuchimanyi tibuli chakumacha na kwale wa Nazara. Nga Nazara yoligo wali yoli saka kanga. Tuchimanyi, ila Nazara na muku vila nangamba sente ni muzino nyangina kolachi. Obanja Nazara? Yes. Hama tunga mwekaza? Bili biyali yibi okwekaza biya guwao. Nangamba, katingani mkumuti sazo no mchala sente agena kolachi. Kuzimpa. Numulenzi na agena. Nemu yambako na yiyo mulenzo muyambako naringa muoze. Bagamba orulenzi na rugenda. Obolulenzi nalinga aluwoze okitegeera na bamukolerako ne bamuweesa kyula y'emirimu n'alondako nga ye gyakola ki gyasobola iyo ba security kata okusinziira ku haiti ye ne bamusomera mu nga be bamusomera kati ye mu bwonge ekyamujjira kuba bamuwa within 1 month agenda bakoze ki abuuse okitegeera agenze nga byonna biwedde kati ye nawaze n'agamba ekiki ekyabadde ayagala kikoze ki kiwedde awo n'atandika okwekyanga katono nnyo omuvubuka oyo omuteekamu sente aba famire ye baamanyako nti nno muyinza okuba mulina enkolagana naye ndoozalabika ye yali yabagamba yabagamba ku saidi ya taata wo yakimanyako
Yatatange. Ah. Tiachimanyako. Go again a mass on over a mobile. Kubakatinalinganze, yes, Katiaone yechanga. Katimukwechanga when I take a lantia yechanzi. Yaina yomuchala. Oh, Mokono, good morning, Muchalo, Yari Saudi. Muchalo yali Saudi, naye nga bwe yamugamba, nga bwe yankwana mu nze, naye bwe yakola ki? Naye ate bo bali. Naye yamujja ku Facebook. Yes, simanyi balayi. Omwami oyo yani amanya ge, soko omumbuulire. Nsubuga Charles. Yes. Nsubuga Charles. Yes. Charles ono wasi oba Charles mulala. I don't know, simanyi. Eh. Hey. Kati naye. Nsubuga Charles. Nga bwe yagamba. Nsubuga Charles. Omuzogo si mulungi okutayiriza ku social media. Kati nze simanyi. Omenya emitima gy'abantu kati wamenya omutima gwa Namatovu n'omenya n'ogoli owe Saudi ogena ala okumenya n'ogwa bana. Saudi yes man gye baali batandikidde. Kale ogenda menya ogwa Saudi. Oba gye basisinkana. Wabula nga bino bye bateeka ku status kati nalaba ebifaananyi eby'omuwala. Ate kati nga mulaba ali mu mwesi. Wali oketa nyo. Ah, ku status nati omuntu oba omufollowinga kubundi WhatsApp oba olaba status ze. Ndaba ebifaananyi by'omukazi. Already nza ali mu kiri nti esawa zonna agenda. Bwe tewaliko ku status. Ah. Teyaita kutekangako. Lwaki bwe olutu eyo ebeera ebe lwaki olingiriza n'abalala. Awo ye chanzo omanyi omuntu omaze omuwa ssente amanyi anytime agenda. Bw'ogatte wamu yakuteeka mu ssente, wamuteeka mu ssente mmeka? Kati ye zaali oba miliyoni 3.5. Naye wazirina wa mangu ago. Yes. Ku bizibu bye wali oyiseemu. Nazirina. Edubai wali okola ssente mmeka? Kati kwangu ekugambye nti nazirina. Namala emyezi 7 mu Uganda. Naye nga sikola, naye nga nebezaawo. Ali namala ne nninya kwe kudde Saudi. Kati oyagala nsubuga subuga agende ttake maikata atandika oba security guard musajja agenda akyali Uganda otanagenda naye nga alina essubi nti bamugambye agenda eyeke agenda kuba abuuka awo yeta iwe yetandikira okola ki okwekyanga nalaba goli mu bibi kibi kibi kitegeera ekirungi wali mwete munagenda eri wala nnyo nange era kye nagamba aliwa nati kati olaba singa twali tugenze nga tumaze emyezi ngeji esatu wandigambye nti oba tugenze wala nnyo kati olwamala naye kati ngendo tegeera nga alina omuwala omukyala omulala e Saudi omuwala yali Saudi naye nga boogera naye nga nze mbadde sikola ki era nga n'omuwala asindika ki kati era mu eyo periodi nga tannakuleetera kirowoozo munankana akayumba kennaakapangisaawo gyantubeere ffenna gwe watandikirawo mugobera ku bintu nga nekyo ekitusulanye kireeta twabeerako ffenna omwezi ogwo ekinene ennyo gye mbala era we twagoberako ebyo ebyokugenda ebweru omwezi gumu okay kati nyo kati katono nnyo omanyi nkubuuza bingi nnyo kati kaakati ebyo byonna omanya nti nno nsuubuga byonna byonna okomyewo omwagala musisinkanye ngolo okumuteekamu ssente okudda ebweru ng'ate okomyewo okubeera na musajja oba ogoba ki nati yali ayagala osanga ate agende mbu ate omulinde ekyo kibeerawo nze nawe nge nali nzirayo nali nzirayo genda maaso kati ngendo laba alina omukyala ki omulala ku status kati enakola ne namba face nze nalamba face ey'omukyala kati essimu ye nali manyi okugyamu password yali amusindikidde ssente naye ng'akozeseza ID ye nendaba amannya omukyala oyo oba mwe mwogera tekirina buzibu osanga naye alivaayo ng'alina complain oba babeera nebali bamuyita Nakayenga Jamila yali Saudi Arabia Nanchingo, ba Nanchinga Jamila. Ngali Saudi Arabia. Kati nenda ba receipt, nengena ku Facebook, ne muwa friend request. Bwe muwa friend request, kati nze nefula nti ndi muganda w'omulenzi. Mujja osimu yekera. Kati. Already ono yechanza ne kisizaako bubi, tetukya pera fenna, okitegeera. Tumuza wamuvira gye yali asula. Yeye yanvira kuba ebintu ebisinga byali byange mu nju. Omulangira. Asa amulangira. Lansonga nali ndaba nga sikyasobola genda mu maaso naye. N'omugoba. Yes. Bambi. N'akwatamu bbaaga ye. N'akwatamu engoye ze. N'agenda.
I'm going to go to the house. Nena ne mugamba nani mzala kuba kati audio zagaano praying ngeri emyaka gye jivudde nenga mwazi deleting nazi deleting kati ne wazi downloading at school akinezo neza Jamila wandizi ulide na mugamba na ngamba mbayagala ebintu ebiri munju abije mugata nagenda bweru abitwale eri ewa mugamba nyumba yali nkalu nga muli mu butono tono bitono tono enga wala ba tv bichi yali amugamba byayina mu ayagala abije mu nenga byona abikola nza sina chembo kwa kazana yeye kamusinga na ko physical bo bali bembanyi nga okay bo. Na mugamba wayingira mu kwano gwawe nga simanyi na ngamba ebintu ayagala abije mu nju simanya abitwale eri kuba yabadde agala bita kila bitwala luwero mwala na nyumiza ne mugambe ruweru wala bikwato obiteke wa ewa muganda wange kubana nge natiro kula kino mwala ali anatiro kula ki okudda ngamba naye obo ine namba yeji muganda wechi wale yogerako ngamba oyo muchala aina muganda we we yalekera omwana na mugamba wo kumpi kwate ebintu obo kula ki obiteka kubani ayo oli owe bwe banatiro kula ki oyo Jamila anatiro kula ki okoma wo wajobisanga okay mwana netunyumya nangamba naye namugamba wobo gende Dubai line ji roaming otsigalako ku WhatsApp wa debate kuba kuba batoinako yatime tusigale nga toga naye maze weeks kola ki simuuliza mwe mumuuliza ko yatuka bulungi kwanze yatuka bulungi kati rubani manye ne muganda naye mbade nsaba ku namba ya WhatsApp tunyumize kuki WhatsApp ne tugenda ku WhatsApp namugamba kya mazima nyabo ze siri muganda wansubuga naye nsubuga yakozebwa ati olwamaze okufuna sente zange na nekyangirako kati simanyi oba siri muganda wa nsubuga ndi girlfriend we omwana n'agamba eki naye ndoza n'asooka n'awunga mukaawo olwo newe wa namba meka namba emu namba bbi nze sawa bya namba kuba twaliira nga love tinabagenda nga era tukyalinga bya girlfriend tunaba ne mugamba naye gomba mwakoze olukwe nga wakoze olukwe naye mu nzibe sente zange nkola ki atobitandise nga n'oli alaga victim. Yes, nze nakitandikira unangambe chi au naye naunga nangamba tenange yansabye sente west ne west yansabye akaba nangamba musimanyi mukwano toya nsubuga yakaba ko oli omuwala bwe yangamba igwe wali naye wali olabe kuzigalye nze sala bako kuba ye yangamba akaba nangambe nyinyi malendeka nyinyi ne malendeka nsubuga yakaba era ya nsubuga sente yali azigwana wala yakumuweleza sente namugamba zino zikoze sebo ati namugamba kati ati natwala kyebweru simanyi kesi na ngoye bichi pocket money shopping ake ngoye ka kesi ngalinga baby namugamba kati nenda lazitwale wachi ewo mwana era omulenzi ndoza nazitwala yachi ngo mwana wana akera kumacha ngagena mu kisulo mami sina kino mami sina kino na kino namugamba ne bamugabe twaje bitwala na sita wansi nsubuga ya sita mbuya kaba ete ya sita bigere kati awonaga omuwala kati awonze samanya olwamalanza okumanya kije kyenali nnoonya kumanya gye baatandikira biki byabadde amugamba nga ttendabo babifaanagana nange mmanye nti kituufu omusajja abadde mufere mubbi kale sikangambe bwe ntyo nze nga tteneebyoli naye ngenda okulanga ebyange bifaanagana ki naye ng'ekyamazima oli kati ku sente miliyoni esatu n'ekitundu ze wamuteekamu mbuzaete zimumala ku processinga bintu kugenda bweru ngakyagala ndala nate yakola ki mbubali betago ba milioni meka doza nyanga kitundu oba nya ku 5 okay kati obandi na wagwa mu mangu kino kintu tosoka kwemalira mu nnyo ku muntu kitegeera kubesa wezo ye yali agenda nga amanya agenda kati ngaze nyino sigalawo nze kantambuza obulamu obwange mulaba nsubuga omukyala akugamba byonna bikwatagana bikwatagana kati awo fe twali twakyankalana nensubuga nga namugamba ne kyenetagaki sente zange nenaawe yes kubadde mmanyi wabikodde nti oli naye omukazi naye bali mumuyisaamu bubi bwe nganze tofumba namugyawo si kufumba naye embeera gye yali atutambulizaamu nga n'oli ate nkuba kyeyo
singa yali wa Uganda wandigambye ko kale naye noli ngamanye sawazo nage nakaba nganze na 90 senteze bazikoze wagakaba ko yes kuba nalabira dalango omuntu yali mufere ngokabira senteze oba mukwano yes senteze nakabira no mukwano ugo mukwano gwo gwa sawezo gwa te wagukabira ko sagukabira ko nojukira moments nsubuga za Nedda nali nkabira sente zange. Niyo watu mwakalira ddala sente zisinga omukwano. Yes. Ate bw'omanya ddala nti n'omulala gwe bali mu kikola naye nkuba kyeyo naye sawa zonnage na kiyitamu. Kuba mwaka fananyi ng'okaba sente zange naye rogamba. Namugalira. Era obeera omugamba sente zange wadde ino gamba. Nedda. Era we kyakomaawo. Kyakoma ku sente za walumwa. Ne mugamba njagala sente zange nangamba njazikuwa sente zo nga ye sawa zonna amanyi agenda. Kachiawo ne tusigalizawo ne kitasa damu mukubira tankubira kitegeera naye nga lwemba mukubide mugamba kimu neetaaga sente za nkati nze saamanya oba bali bezzaawo batya enkolagana yaabwe n'oli ow'ebweru oba walina risiiti z'olina zomuwerako sente ozijjaasente nazimuwanga singa si bya risiiti otandikirawo okubanja era naye akimanyi sinzimubanja nga tolina risiiti yes kati samanya enkolagana yabwe gye yaddamu n'oli bakyankalanamu naye ndoza nga omanyi ebya love bo bambala ne bakizaawo ekyabwe kati ate omuwala n'alaba nga nze ki buzibu ndoza omulenzi alina bye yamugamba n'amulaga nti kati nziramu osindikira omuwala message nga yambulooking dda okitegeera oyagala loopa nali just kumubuuza oba ye oba atuseewa oba sente ze bazimuwadde okitegeera kati olubiri ebyoli bikwatirako obwa kuba naye yatuuka n'akaaba n'asaba olwolumirirwa yes nga nnumirirwa nga nkuba kyeyo kuba kintuuseeko n'oli yali nkuba kyeyo essaawa zonna tomanya nti oba yali amwagalako sente olwo nsomuga agenze ate yali agenze kati saddamu nze nentandika processinga byange nenninya nenkola ki nenziba Saudi naye nga ndese mugambye neetaaga ki sente zange kati n'oli omuwala saddamu muwulizo babbo bati famire nga ya tabbu kati ne ngenda nembeera y'okukireyo nembeerayo naye nga lwensinika message mugambe eki sente zange ate awo n'asooka n'anvuma asibanja nti n'oba buli kanaku awo n'asooka n'anvumamu n'anvuma yakuvuma be baavuma mulamu wo yanvumira ddala natuuka ekiseera nga byanvuma nga lwe mugambako sente akulangira kino nange ne ntuuka ne neetamwa nange ne mmuddiza omuliro Ongambye oli muntu omusirifu. Nati yanvuma nekira nga nkoya ate nga kyanvumirako. Kandaba oba osobola ovuma. Kirabe ebiiso. Netta kati wanasobola vuma. Tujjako owe mule. Netta tebajjako. Kati nentuka obusungu nebunkwata sente zanvumira zange. Yakuvuma noza faya. Yes, ne already ne muganda awe sente kati mama wa biyingiddemu. Bangambye mama wa ngambye. Umanani ya zingo vuma? Simanyao. Wali watu nsambolinga mune njaji. Mamo inangamba. Kati nesilika yako mamo imesi. Nesu kama kwega hili. Bambi nababe hili lao. Nese nteza nge mkole chi. Temuzi nsasuna ntimuzi kwa tezo. Kati wachu te wada Dubai, noda Saudi. Nanti nali njagala kululini na genda anganzi Dubai. Kati kuluno na yagala nkoze se company, ndawe company, ngeri jezi isamu. Kwa tugamba wogena ziku followinga. Chitegira kati nche na yagala. Kati mamene mugamba, mbega hili desente muzimpe. Ochaba nyanezi yezi? Zona kati wa munga nzigase wamu zili milioni yezi. Ezo muwala no mulenzi zona wamu milioni tano. Kati Bade mai mudomo ina mo banjaru. Kuba kati already family yali age. Mbaya na kalama. Kati bonna wam. Nembaga manete muziku atazonna. Nembaga ma jine emiaka jengenze. Wena akomerawo namwe mujja kuba mukoze ki? Muzimazeyo. Okitegeera nga wofunye omutwalo oguteekako wofunye ki okula kati bone bagana. Ne bakayuka nnyo. Omulenzi tanna nga tanna genda. Atoleza yagenda. Kati olubaga abana mumpe sente zange oba sekyo mumpe mu Kati ye natandika okunvuma n'angamba genda ku Middle East. Ku Middle East ne mugamba. Already bakugamba nti no 1 month ogenda kuba ogenda. Wewe kyangira ng'omanyi nti no already ebibyo otuuse gy'okola ki?
Jolaga. Church abali meso gina. Awo simanye byabo. Oba ewo byachankana na mwami Gordon ne bidalao. Ebyo byo byali byao kuba kati. Kuba bisere bya kwadugi license bichi bichi. Awo byo. Naye singa bankwata bulungi ne batanvuma. Mama we yatuke sira na ngamba. Tetukumanyi era byo yogerako tetukola ki? Takumanyi nga nazala kumanyi nga mu. Tamanyi kino banali nyambye ko muwala we. Ne byenjogerako ebya sente talina kya. Nekati nawe mna matovu. No manya ati mama yali muzibu. Mama yesa muwala umanya ati first kuba ye. Eh, ngamba waneno okomye otegedde nti mama yali muzibu. No muwala muganda wono omulenzi. Atera still no proceeding and ogenda mu maaso. Soko kilizanta ya yensobi wa kubwa mkiso. Yensobi yu na jikola nene. Kuwela wali buja kuchela wa kusitule wa gambe. Kubana tuke sena mikono jangere jingamba na yolo woza. Abu family tebaze kuba. Ni yamba kwechiba chochila ikachari chitofu. Wali genzi kumugomu suu. Venga vya vya. Mama ina negana. Nangamba tetukumanyi. Nebiyo yogerako. Ye ya ngamba chimu. Nkiaba polisi. Beba kuba. Mbusimani tatawo yegatana aba polisi bakubbe. Kuzile zo gara fayiro. Yes. Nezino zina sindika. Tata mwani akuzala. Wange. Yes. Mama ewe ya ngamba. Na mne mugamba. Echo wachaka kasande jituofu. Neda. Mm. Nenze chena muda mwanzi. Ne mugamba. Bwaba tatange yegatane polisi. Ani ya leta aba polisi omusiba. Mm. Chitegeza intigwe yegatane polisi. Musobolo kulachi okunziba. Mm. Kacha unabu kakoo wichi. Paina mpisa. Ne mugamba si mpisa. Wabula guocho ugede. Atoba munneganye nungamba kuna chokola obokola ki obokola ki kula ucho nacho nze sivira mwao mbaga mupesente zango bose tumupaka kalenzi kati omulenzi ne tubeerawo nga tusikomugwa na tukesebe okusikomugwa na yenga bwoyogera kwa kuvuma ne nchita ningamba omuntu ono kumufusa basente zango zimpa nina kudamu mukola ko ki mukwano kukakana nganze kuleta olukwano kwano mukwate mpola nsobola okola ki Kwanza sio ne mula gani? Ada jova to yombi. Nensoka ne mukula kwa lukwano. Mm. Na imuga mbasenti mukula chini. Zetaaga na ngamba mumwezi guo kubiri guno mwaka. Senti zetu genda watu kuzeti. Wano bivani za Saudi? Yes. Na ngamba mumwaka guno, mumwezi guo kubiri genda watu kuzeti. Omulenzi wa mukula kwa lukwano? Yes. Mm. Nentu kano muga mba kale wovate muina senti kumi milioni tano mupe kumi milioni sato mbeso nywe. Ebinu zibarekere. Zibarekere. Okay. Ngamanyi bagenda chikola. Niba ngamu mwezi. Buka kola mbele mucha wa simanyi, si, simanyi. Wabula simanyi. Kubane wawe situkanga yelu wele. Okay. Niba gana mwezi gokule gutuse. Niba ngamba. Ye ya ngamba kanjogere mune muganda wange. Ne mama wafe tutese. Tugenda kuwa sentezo. Mwezi gwachi. Mm. Gokule. Ne sente nzirinza mwezi gokule zikozechi. Ziganye, sizira bako. Tetuakala kumana mwenye bantu maani. Kucheyo cha Dubai, necheyo cha Saudi. So kitu isewo kanimu. Oinache walioko zeoko gwenga gwenga. Ovude kuzino sende za yono oneka. Uwebidi. Mm. Uwebidi vya tutasobola kunyumia te uwa nkoze chino, uga nkoze chino. Mm. Neze chenyezo kumia bako ziba nange. Mm. Nchiebio yobyo nabiyo nkubye. Mm. Sina buzibu wenalimu sanzemu uwa kubakama bange wona. Mm. Sirina. Ubisanze ku social media? Just obuzibu wembu sanzemu tiba natuba nafemu balichi. Mm. Neze sobola kira kumacha nevu mwala buntuba ya liyampisi zako obi. Ichomba nende siba wali za wadema mwala. Wanda zeda meseje mitu alabi. Iranga linzi. Ila siba wai ilizanga. Kusina mwala bugwe naringa ambienti nino. Sina mkazi yenanga mwala bugwe. Yalia mpisiza mwa masoba na mvuma. Minebeba vuma. Na abogola. Echo siba wai iliza. Nganchogira. Ate siba mala amumanya. Abaye Uganda ugenda. Buliomuno omukisa gwe. Katika kati. Ebyo kubanja bitu usewa. Ebyo kubanja baganye. Bali meregwa. Katinage kukusala umba ite. Musogoro kunyamba. Nsobole, okufuna obwenkanya. So na chinti baganda baganda. Ine namba ya gundi, ya nsubuga. Nsubuga kwenye. Toko jimbe, vete mkumi. Sina chinti baganda bangabali kucheyo. Balimekula nsobi jinakulachi. Mm. Jinakula tomanya. Mm. Banji bakole nsobi na ye. Kastombayo no yogera. Mm. Isange nsobi esubolo kulachi. Nsubuga gani? Charles. Zero? Some sounds good. Sounds good, one in the fact.
kubanga omuwala gwe nayamba nga agamba nti talina bazadde ate abazadde baali bakola ki gye bali era abazadde abo babeerawo obulenzi eruweero ow'obulenzi omugatyagamba omubanja mmeka nabagamba miliyoni ttaano ze njagala ye nga ye omuva mubanja mmeka enamba bwetyo bwekola omwami essimu ye ngeraga teriiko lwaki ekola bwetyo ekyo kyo sikimanyi Jebale kosebo. Kali sebo na jebale kosebo. Kali amanya anze sega wa mulishi. Kosebo. Ono mwami nsubu ga charisi. Kosebo. Katika kati mbadde nkusabye dakika zonga 2 oba 3 tuogere muko kwene nsonga tulabe tuinze jitusa. Kosebo. Omchala go bayita namatovu omumanyi. Omukyala oyo antuukiriddeko n'angamba nti nno alina akasente kaakubanja ke yali yateekamu mu nsonga zo okugenda ebweru ekyo kimanyiiko kati bw'atuuseeko wano eno n'angamba munnange mbadde nsaba kuba nze kirabika nnemereddwa ate ebbanga liyiseewo kati akasente ako kagenda sasulwa katya mukama wange Ate nsala mu kuwonde. Yes, sir. Kubiyeko mu dakika ngapi? Wanga, waliwo embadde kuwa. Naye ka, dakika ngapi zokka zokka? Kale, tekiyina buzibu. Ali. Kale. Lili ddoboozi lye? Yeah. Kati agambye agenda kuddamu akube ku dakika bbiri. Kati kaakati, oyagala miliyoni zo ttaano. Kati njagala kwa mama ya negana singa mba nyingine kuwe chitufa kilizanti ya songa zimanyiko zimanyiko ya tasura zimu na iwe mwali ngozimua mwali ngozimua like kuzimuola oba just kumuola agenda kole amala kole chi anzi kusasuni na iye kati yali amanyi tino bitu singa wanoga matuwe sunza chintu unukamwe changireko before nga sina buka urede kubaya ino ugamba ate communication aha kuba waliwo oli omulala kati ate yatukesa nanewanirako nti mukazi wange tayagala ngende bweru era yansindikidde sente kati kye yakola ekinyiiza bwe nagenda ebweru yatandika okugamba ndoza wali omanyi siina kennyina nze nno nayina ebintu byange nyina ettaka lyange nagula ettaka n'ekirala mukazi wange yansindikidde sente ziri ze wali omanyi ti yansindika yagenda bweru yabadde azisindise tukole ki tuzimbe. Kati mukisera kinene nakola mulimu ki? Simanyi nze bimukwatako. Natandika sindika ebifaananyi by'ennyumba. Oba zaalizize oba sizize. Ndoza olaba weetuuse. Ne mugamba nga buli kimu kyakola akola ki? Annumya. Agambe gwe bakyakubba nnyo okitegeera. Wali omanyi siina kennyina naye olwedde nze nnyina ki? Ebyange. Era mukazi wange sente zizina sinse twatandise n'okuzimba. Yangambe togenda bweru. Akomewo tukole ki? Tubere ffenna nga omanyi omuntu nga buli kimu kyayogera ayagala kkulumya mutima kati awo kye kyatandikirako ne twevuma kati olwatukanze ne tuka ebyo ekiseera eby'okwevuma ne ntandika omumusembeza mbadde mumusembeza mufule nga mukwano gwange wabula nsobole okufuna ki ekyange ne kati nnemereddwa tebalina ssuubi ligenda kukola ki omwami okyamwagala oba emyaka naawe giyiseewo emyaka ebi abantu b'ekyawane kkumi ne baddingana Nedda. You just need your money? Sente zinetaaga omusajja simwagala wabula neetaaga sente ye mu ye. Kati oli omukyala eyakomawo. Oyo yes oli oyo yamuuliza. Ngamba oyo omuwala. Omuwala ye twakoma ku lulyo olunaku lwe ng'akyali Omani. Naye bwe yakomawo teyaddamu wadogama nti oba weebale oba ki. Maama ye yali ampeesa nti sente zo zonna. Nga ne woba omukubidde tebaleko sente ze zonna ze twateekamu tugenda zikusasula kale ng'alinga ye nti woona omubuuza ye ng'atuukirawo ku nsonga ye wamanyako nti oba alina kye yeekoleddewo ye ng'omuntu ebyo byonna siina kyemanyi kuba we yakomawo waneno wem processing togenda egundi naye yakola ki abadde Saudi kati ye yansooka okukomawo kati mpulira mbw ali ki Dubai
kati eleje emyaka jamaze Saudi tugame talina kyakozeewo kuba yamalayo ba myaka yali Omani yali yali Omani when nam processing irako nadda nabera we myezi gye yamalako kuba ready nange nali nkola ki nali nkomawo kati bwe mbanze nagenda e Saudi mu mwezi nga gwa mwenda 2019 ndoza naye yagendera mu eyo process oba either mwezi gwa 10 oba twagendera mwezi gwe gumu kuba naye yali wa different company nagenda ngendo uli anti ali ki Saudi atenga nange nzize yo ki Saudi kati era ye yansoso kola ki okudda nago bakere ebintu bye nagenda ki e Dubai Dubai ngale bwe yali atagala muntandikwa Kachao. Jo muwala saddam ne kale naddamu ko ne muwulizaako na ngamba sente ze tugenda kola ki zikusasula. Kati we nayogerako ne mama we. Mama wa we yanneganira na ngamba fete tukumanyi ne byoyogerako te tukola ki tetubimanyi ndo zangalowoze zengeri oli jamfunye emirembe. Oba alinga agenda kwata sente ngaziwanze. Okay. Gwenga gwe kye kisingo okunuma. Ze kisingo okunuma abantu abonna bayamba. Bombi kan chitwa nti nomulenzi namuyamba nate bube basasuzamu mwala yasasuzamu kwata tatange namusibisa ekitali kirungi kuboli mama yamusibisa kale ensonga zava ku mwana singo mwana yakera kumacha oba ni mama ngo muzadde nagamba ono ye yatwala mwala wange kanjogereko naye bulungi ebyo byonna tebyandikoze ki tebyandi tuseo ate mama nefulidde angambe talina kyamanyi n'omulenzi atajjidde mu prosesi ya kunvuma bwagattako ebintu ebikuluma olaba gw'ofiiriddwa naye ate omuntu yakulaga nti ye ebibye buli kimu kibadde kitambula nti gwe byobadde ogamba nti agenda bweru yabadde azimba ebifaananyi abikusindikidde okitegeera mu mbeera y'okulumya nensalawo bakole ki bansasule sente zange so nakinti baganda bange abali eyo baleme kukola nsobi gye nakola ki si buli ajja mu maaso nti oba ayagala kumuyamba bituufu abamu baba bazze tubba naye nga tetukola ki tetumanyi nga bababika akafaananyi ka laavu n'akulaga ekimemete ky'omukwa bakita kimemete ekimemete kiba kimemete kimemete simanyi bulungi naye nga abamu bagira mu kifaananyi kiri nti oba nnina obuyambi neetaaga buyambi naye ng'ekimulese kiba kirala si kumuyamba wabula kutwala ekyo ky'okola ki ky'olina okay. Eyo ensobi baleme gikola. Ne bana abasajja batulimbalimba nti twagala. Nabo olunsi tebabitegeeza era nabo baba balina bigendererwa. Kuba kati nze bwe yagamba nze ng'ate alina n'omulala wubweru era naye ng'amugamba ki. Kati ye simanyi oba baamusasula oba tebaamusasula. Njagala kudda mumugezaako. Kati kaakati ebbanga lye wagenda Saudi y'obaddeyo ebbanga ki? Emyaka ebiri. Emyaka ebiri. Ejja kugwako mu mwezi gw'omwenda. October. Yes, October. Tuwafuna yu kalalaka kubuza abuza. Tuwafuna. Redi nari mbone redde. Just chenfunye yu chivadde nti ni mbubadde buradde. Na hati buradde mbufunye nga nati lero ukunda. Buradde chate mbufunye. Buradde buno kare uko kolola. Chajanga kolola. Nibageza ako kufu. Nile dagala nebigana. Nenga chichanga nebase. Nitandika kolola nyonyo. Gate wempandula nyonyo. Era bye bino bye mbadde ntambulira bifaananyi byonna. Eye kwe gamba amawugwe gwo muli eri munda gaakosebwa. Ne bangamba amawugwe gaakosebwa. Mwanafuwa. Ya sente ze mmalidde mu malwaliro. Ne tuko kunafuwa mbakubireko mbagabe bansondere. Nsobole okwejjanjaba. Naye nga naye angamba kimu tetulina sente. Kwe gamba babulokoze bakuwa. Kandale ku kifaananyi kibi ebyo ky'okoze. Kandale. Yona kusindeyo 43. Hello. Hey. Wanji. Wanji sebo. Hello.